Police in New Orleans clearing out Bourbon Street. Breaking developments in the coronavirus pen. You really say that? People of Italy, Chinese, Latin. Corona South Africa. Mbadde omuntu olina okwera ne gloves, olina okwera ne mask, sanitizer, ugo kiki? Gloves ezo za buseere. Bazongeza ebbeeyi kati simba sikyasobola. Kakati omukulembeze w'eggwanga yabadde agambye nti tulekeraawo okutambulatambula genda ku kyaki, abaana bakomyewo. Kati ekintu ng'ekyo abaana ogenda bakola otya? Kyampisizaamukko bubi kale kubanga ti ndi mujigize nkyakala nkola ki? Nga... Ndi nakota... Ndi nakota... Ndi nakota... Ndi nakota...